Omukolo gwa Uncle Gashumba gwanyumye era nga yawasiza omuwala omuto almost myaka gya muwala we Sheila Gashumba. Naye ekyasinze okukutula Abannayuganda mukimanye nti Abannayuganda bo tebasiima waliwo we baaviiriddeo ne bagamba ebyo byonna twandibirese naye omugole aliko ekinnyo. The beautiful Malaika Abannayuganda batandise dde omuyisaamu eggaali kubanga ku mbeera za Uncle Gashumba tubadde tusuubira agenda kwagala omuwala nga w'amaanyi nnyo ba Kim Kardashians abo ba Katy Perry abo ba Rihanna abo ba Beyonce abo nga tumanyi agenda kuleeta Queen Wetolo, agenda kuleeta ba Princess, agenda kuleeta n'abagereka, naye kyatuguddeko yaleese Malaika. Abannayuganda awo nno ne batandika omukalirira ne bamugamba gwe omusajja omukulu oli otya under age kiki otwagaza kati nno wano wengambira ku bantu abalina amannya mulekerawo okuvuma abaana b'abendi. Stop making people feel like for them they cannot make it nti obulamu bwabasala because you don't know tomorrow. Ku mbeera za Uncle Gashumba twabadde tumanyi nti omukazi gwagenda okuleeta omuyiwako amazzi nga gakulukuta gagwa wali. Alright. Njagala tuddeyoko ku mukolo gwa Uncle Gashumba tugulabe ate era tukomewo. Yenze Sheila Adita. Subscribing kwata ku notification bell ate era twesange mu comment section katukomewo. Sabo mwina abalongo obulamu obulungi mukyala we amin ya rabbi amin okufaanagana amin omuwenga buli dakiika ne bwakolola ng'ayita bebi amin ayita hane amin koma amin mungu akuwe ekiraavu amin okwe mukyala wakutegeera ne bw'otambula alaba Frank Gashumba nga ne bw'aloota aloota Frank Gashumba nga ne bw'aba afumba aloota abeera ali ku Frank Gashumba mungu akuwa abalongo ekiro ky'olwaleero alhamdulillahi Fanda jangu sabiro na vile chiki. Naye nammwe mujjeewo oyo omuwala mulungi Malaika muwala mulungi only that temwamusiimye busiimi naye ayina that ka skin color ka black akalimu n'akamasamasa. Nze ndowooza buli muntu ayina ekyenjawulo ekimufuula okubeera beautiful ekimufuula okubeera more beautiful than the other kubanga trust me tetwenkanankana. Kati waliwo abantu abalaba buno obunyobwa ng'obusongovu nga bwe bumaking okubeera beautiful ate nga mulimu ababulaba ne balaba nga bwo bundabisa bubi and I'm ugly with this kind of teeth. Ate kati ne mubaamu bali nga once you're black oba tolina ky'omugamba oli mubi. Ne mubaamu abalala nga bagamba for them on black color kwe bafiira. So kakati I don't know kyekireetera Bannayuganda okulowooza nti mukazi wa Uncle Gashumba mubi naye ate era anyway ye Mrs. Gashumba. Newe munayomba newe munakola mutya yoyo gwe yatulaze. Ate no for him tafaayo era as long as Sheila Gashumba is happy waneno yavuddeyo n'awandiika message ennene nnyo ng'agamba nze era nebaza tata wange okuba nti yalonze Malaika no wonder era bw'atyo n'atandika n'okuwana Malaika n'amugamba no wonder my dad chose you mu bakazi bonna 100 millions of women yalonzeeyo gwe. That calmness you're showing, you're having banange is too much. Nze I cannot wait era gwe okumpa 2 siblings. I'm waiting for 2 siblings from you. Mweno gye muli eno nga muyomba baba wasa kawundo kakubye eddinisa babayisa buyisi mu bituli Malaika baamugye ewaabwe ewaka. Frank Gashumba yagenze n'amamotoka yagenze n'abantu ab'ebbeeyi
yagenze n'abamukuuma. Frank Gashumba yamazeeyo ekitundu. Just know that's what we call power. Era nga waneno yayongedde okutukakasa nti yes, omwana owuwe akaddiya passport ffe tukaddiya stokes. Because some of you will not even get a chance of being introduced. You will not even get a chance of, walking down the alley. You will not get that chance. Kakati ye Malaika at her young age yafunye omusajja omukulu. Omusajja ayina erinnya, ayina fame. Omusajja ayina akasente. N'amuwasa n'amuteeka mu kalina. Mwagenda okuba nga yeebaka. Omanyi kye kitegeeza okubeera mukazi wa Frank Gashumba? Omanyi kye kitegeeza okuba nga gw'oswa mu bululi bwe bumu ne Frank Gashumba? Gw'omanyi ky'anaayambala, gw'omanyi ky'anaalya, gw'omanyi emmotoka gy'anaavuga, gw'omanyi kano, ate era nga gwe step mother wa Sheila Gashumba. That means abaana bonna bagenda okuzaala bagenda birako Gashumba, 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 Malaika Gashumba, Bebe Gashumba, Bebe Gashumba. Iffe tuli eno tubagamba mukole nnyo. Instead okuva ne mutandika okuwoggana era Gashumba bino era Gashumba biri era mutandika okuplaninga mu bulamu bwammwe mugenda bubeeramu butya. How are you going to deal with your miserable life? Bannange muve ku bantu. And for me, nga Sheila nze ndi musanyufu. Nze whatever muwala munnange kyafuna, mbela happy with it kubanga munnange muwala. Abamu ku ffe byatulema bigaanye byagaana. Ate era olw'okuba bigaanye tutandike n'okusabira bannaffe bigaane nedda so bwe bijja okukola. So I congratulate you Frank Gashumba along Malaika. Mwebale kubeera nice couple. Katubasabire buli kimu Malaika ekimuleese mu bufumba akifuna. And we don't expect any tears. Since ofumbiddwa Frank Gashumba tetwagalayo maziga mputisiina mmere musajja talabirira baana. We've already seen the work he has done for Sheila Gashumba, so we don't expect mboba tajja weerera mwana. We don't expect that from him kubanga Sheila Gashumba asomye and in good schools. She's living a good life, driving good cars, sleeping in a good mansion, and everything omuntu kyalina okubeera nakyo Sheila Gashumba has it. Era mwekyo I'm 100% sure nti ne Malaika ogenda kubeera mu eyo sekita yemu along n'abaana bammwe bwe mugenda okuzaala. Katubasabire Katonda abawe ebintu bingi nnyo, abawangaaze, obufumbo bwammwe bubeere bulungi, nga naffe munnange we keep on praying. Oba abaana abawala basajja like him mubajjawa? I don't know. Anyway, yenze Sheila Adita. Mwebale nnyo kusubscribinga. Katwetusange mu comment section. Imbagala nnyo. See you in my next video and I love you so much. Bye.